mwolo kugamba bwatyo engeri gy'omuntu obeera okyayaayaana okwagala okusigala mu nsi omubuuza n'omugamba nti kati nkole ki agenda kugamba nti nze kye nkwagaza kiri kimu kyokka genda mu toilet ngenda kujja nga nkugoberera ompeeko nze nkuteekereko kulubu after 2 days bagenda kufulumya bakukasuke wabweru oddeyo okole abeera akulimba ku deportation mu Saudi Arabia tulina be tuyita ba security guards ba security guards bano bambala uniform za light blue ng'ekitoji kya bula kya dark blue nga n'empale zaabwe za dark blue we bamala okutujjako bino ebigalo ebina ne batujjako na bino ebigalo ebinene balina rumu we batusindika abalina emisango basigala eri abatalina misango nga bo omusango gwe balina biwandiiko byabwe kuggwaako oba bali ku misango gya lwanaawe be badda mu lumu ey'okubiri ne bagenda ku kafaanani era buli lw'oba ng'ogenda ku kafaanani gwe manya tokyasobola kusigala mu Saudi Arabia kye tuyita safaala gwe obeera oyiseewo mu kasengejja oli kwabo abagenda okudipootingibwa kati mu process eyo we tubeera nga tetunaagenda ku kafaanani waliwo aba security guards abajja beetala bayita omuko omu era akuyita n'akubuza amannya go gwani n'omugamba nze Asiya n'akugamba okay n'agenda n'aleeta fomu yo waleeta fomu yo n'akugamba ku fomu yo kuno kuliko safaala ekigambo safaala kitegeeza nti ogenda kudipootingibwa n'amala n'akugamba naye nze nsobola okuteekerako kulubu ekigambo kulubu kitegeeza omusango ogusobola okukusigaza mu Saudi Arabia ng'okola naye oko kona kona kuba kwekwasa abo abasajja ba security babeera baagala bakozesa omusajja oyo oluvannyuma olw'okugamba bwatyo engeri gy'omuntu obeera okyayaayaana okwagala okusigala mu nsi omubuuza n'omugamba nti kati nkole ki agenda kugamba nti nze kye nkwagaza kiri kimu kyokka genda mu toilet ngenda kujja nga nkugoberera ompeeko nze nkuteekereko kulubu after 2 days bagenda kufulumya bakukasuke wabweru oddeyo okole abeera akulimba abo abasajja be njogerako abambala yunifoomu ya light blue ng'akatoji ka dark blue n'empale za dark blue bakadeyideyi ba security bano bakalabalaba tebalina na kyamaanyi kye bali wali wabula ba security guards nga omanyi security guards ku gundi ku prisons ez'enjawulo so mwegendereza abasajja abo mwe abaana abakwatibwa nga mwagala kuddizibwayo ewaka abasajja abo mubeegendereze kubanga temumanyi status z'obulamu bwabwe akatale ke ka Saudi Arabia naye waliyo obulwadde bwa sirimu abaana bangi nnyo abafunidde sirimu mu ggwanga lya Saudi Arabia omusajja ng'oyo asobola okulimbalimba ku lw'embeera Katonda gy'akutaddemu n'akukozesa ensobi kubanga nzikiriza nti fwena abakwatibwa ne tudipootingibwa tuba tetwagala kuba tuba tukyayagala okukola ng'ogyeko abo abeetwalayo so kati mu kaseera ako obeera okwatiddwa oli mweraliikirivu olese ebintu byo biri awo w'ebityo oddayo waka toyina ky'olina kati oyo omusajja asobola okukozesa ensobi asobola okulimbalimba nti w'ogenda mu kinaabiro n'ompaako nze ngenda kuteeka omusango ku mpapula zo bakuleke mu ggwanga lya Saudi Arabia akukozese ate ng'akulimba mu kukozesa asobola okukozesa n'akufunisa obulwadde oba n'akufunisa olubuto so abasajja abamu beegendereze ne bwoba otuuse ku deportation nga wakwatiddwa obwo obusajja obwo obujja bwefuula mbu simanyi busobola okukola ku nsonga zammwe babalimba nze omusajja oyo yantuukirira we yantuukirira namubuuza ekibuuzo kimu namugamba aha ogenda kunnyamba otya nkuwe ssente mmeka yangambye ekigambo kimu nti nze saagala ssente wabula njagala tugende mu kinaabiro mpeeko which means abaana bangi nnyo abasajja bo aba security bakozeseza ensobi mu kaseera ako kubangako kaba kazibu jukira batukwata tukyayagala kukola kati wotuuka mu kaseera ako osobola okukakana ng'omusajja oyo akukozeseza ensobi ate nga the end of the day talina kyagenda kuyamba naye masiikiini
So tuberebe gendeleza baganda mange. Bwotuka ku deportation ne bakujjako bino ebigalo ebina, ne bakujjako n'ebigalo ebinene, n'otuka ku kafaanani, gwe manya kaweddemu odda wammwe. Tambula odde waka, oyiye ekirala. Bananga Uganda ensi yaffe. Katonda bw'abasazeewo nti oli kudda wammwe. Siraba lwaki okola ensobi gy'ogenda okufuniramu ebizibu by'ogenda okwejjusa obulamu bwo bwonna bwonna. Ate nga at the same time toyambiddwa. Tubeere beegendereza nnyo. Obulamu bwaffe bwe bugagga. Tewabangayo omuntu yenna yenna akugamba nti obulamu si bugagga. Omulamu yakola. Naye omulwadde oba omufu. Yabera muko omufo abata kyalina chance era n'omulwadde ne chance ze zibera ntuno so twagala obulamu bwaffe abasajja tubeewale bw'otuukanga n'ayagala okutunuza mu ekyo kyoshuwa diru kasito tuuka wali alina bikugamba so tubeere beegendereza nnyo obwo obusajja bulemye bakozesa ensobi kubanga temumanyi status z'obulamu bwabwe nkiddamu mu ggwanga lya Saudi Arabia mulimu obulwadde bwa sirimu. Oyinza n'ogenda n'otafuna luto naye ate n'ofuna yakalwadde. Olaba w'okazze Uganda n'okasiga taata w'abaana bo. Twagala obulamu bwaffe. Okukwatibwa mu Saudi Arabia n'odipotingibwa, it's not the end of the world. Downfall of a man, it's not his hand. Osobola n'era okusituka n'oddamu n'okwasaganya obulamu. Uganda ye waka waffe. Akaseera Allah kyaba yakugerera mu Saudi Arabia nga kaweddeyo n'oba ng'oli wakudde ewaka komawo mu mirembe atete wesiba ku bantu nti nze gumbi eyanemeseza Saudi Arabia kigenda kukafuwaza.